Olwaleero tukuleetedde ebivumo Eddie Kenzo by'afunye bukyanga amitinga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era nga okusinga bafaanizi be be babadde babimuvuma. Hello, what's up? This is Roger Malovos here at Uganda News Updates. Just stay tuned and don't forget to subscribe, a comment and a like. Please don't forget. Thank you. Bye. Oba munvuma munvume sifuddeyo, it's okay, but I know who I am, siri anguzi era sirijiria, because I need change, era nze nja kuwagira people power till the end. I'll vote for my brother, I'm for change, na ye nze nchiddamu, siri politician, I can only vote ngo omuntu omulala yenna. I need a peaceful change. Ze ndi voter just. I don't believe in division and politicize everything. Ebintu tubije mu feelings to them reality. I said I support people power. I will vote. Bye nkoledde people power ensebi manyi bulungi era byeraga kati oba bwe mutwe bwe musazeewo. It's okay. I thank you all. What else do you need from me? Last, I'm not a politician, I'm a musician. I will not campaign for any politician. Na chizula cha ulamba fans. I love all my fans no matter the differences. One love is everything to me. Bwato Eddie Kenzo bwayanukudde eri bafanzi be ababadde bamuvuma bukyanga kwa alinye kigere wa President Yoweri Kaguta Museveni. Ba people power fans n'abantu abalala bonna bonna babadde bamuweereza ebigambo ebisongovu nga buli posti yonna gy'ateekayo bamuvuma buvumi kibadde kimususseeko n'agamba ka postinge yeewolereze era ezimu ku zi comments ezimuleetedde okuba nga apostinga addamu bafans be okwewolereza okwo ya zizino wamanga kanzi kusomere n'abantu benyini abazi komenti nze ngenda kubanga amba kusomera ono yeyita Bridi Britton era nga yagamba nti nawe bunirako everything ngo yasama nnyo onatutama bwatyo bwagambye yagamba nti Eddie Kenzo abunireko kubanga ebintu yogera bingi nnyo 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 sijja bigenda wala kubanze siri timu obaani obaani naye nze ndi timu bonna sijja bigenda wala omulala agamba tukyakukunya nnyo till you learn to keep quiet tosirika owaluka buwalusi bana abantu nga banyivu simanyi nakomanya naye nga tukyasoma comments oyo yeyita Yusufu abasi yakyogedde ekyo omulala agamba nti I never thought Kenzo a brother might be dense like this nigga that's why your family is apart tumbavu ali banana erinya ali banana yerivuddemu ekyo ekigambo kyonna bafanzi banyivu n'omulala bamuyita shamimu nakuya kakeeto naye munyivu agamba nti mpaku kabasa kewajje wajjajja please help tweyambe ng'abooluganda tugamba ye shamimu agambye why nange nyinza okuviiramu awo abalala bali mu komenti nga byakuvuma ate nze njagala ssente kansabe ssente osanga Eddie Kenzo aneekuba mutima nga faaniwe ampe ku ssente ze mmusabye omulala yeeyita Bishop Rogers yagamba nti Danny Zikumapeesa akunoonya lwaki wamutta ebyo sibikakasa nze ndi just blogger bannange munansonyiwa nze nsoma comments z'abantu oyo yeeyita Bishop Rogers temunnoonya omulala yeeyita Esther Setuba ono nga agamba nti kalabika kasoga ekyo kigamba kigamba Eddie Kenzo mbu kalabika kasoga bafanzi banyivu wano banyivu nnyo nga bw'okiwulira ono yeeyita Zuku ka Uganda we are grown up people to what extent can you stupid idiot make Bobby Wine pick you at the airport? To your information, how many people power fans died because of you, foolish idiot? Tumbav. Zuku ka Uganda, ngoli muvumi. Ono yeita Charlie King. Agamba mwetereze before it's too late. Mission 2021, teri kuziki zanaro. Engule roadingi. People power is our power. Yes, we can. The struggle continues. Ono yeyita Namatovu Kyagulanye Namatovu Kyagulanye erinnya muliwulidde Effect Joan yagamba nti if at all you failed to handle a family of four people will you manage people power pressure why don't you sit down and you eat your loaf from Museveni in peace
My God. Aba people power angaba nyivu. Ya gamba anti, olaba edikenzo. Yale mererwa okulabirira family y'abantu abana okubeera wu. Rema neba ne. Kati, pressure rimu people power anajisobola. Abantu banyivu. Na gamba noko gamba anti, it's better edikenzo atulewamu asirike. Aliyo mugati gwe ya jewa President Yoweri Kaguta Museveni. Bino ebigambo tebiva munze, bivamu Namatovu Kyagulanyi Effect Joani. Omulala yeyita Evelina Faith. Agamba nti onatama bannange. Oba how was Rema handling such a person? Can't you for once just keep quiet, really? Ha! Faith, ngoli munyivu. Bigamba abantu simanyi lwaki banyigidde Kenzo ate nga sindaba ebigambo sigamba nti oba birimu oba okunyiiza oba okukola ki. Omulala yeeyita Tuhaire Jack ono ye agamba nti but why is he feeling guilty posting every time? Never joke with people power comrades. They know what they want. How can you visit my enemy dining together and then you expect me to trust you again? Never and never. There's no difference between you and full figure, but at least her, cause we know now her true side than you. Better tell that you are now NRM property than hiding people. You are a snake. My God. Omulala yeita Diana Mumbeja. Nagamba anti Rema yetaaga omudaali okubeera n'omusajja ono. Emyaka etaano weddu si byange bya Diana Mumbeja. Omulala yeeyita Haruna Kizito. People power is our power. It's only one day, but the guy is sweating. Bobby Kuntiko. There is security in the country. Government, I need security. They want to kill me. Are you okay? Sit down, Kenzo. Telling us that you won't campaign for him wasn't called for. Don't think you made him get that political seat. A fresh kid can dodge some questions. Bibuze manager akumukamanyi bulungi. Confused fellow, ate njagala kwetta. Ate siddamu kuyimba. Kana kambata, wewe muzeemu burden of guilt. Nateekawo akabata. Abasajja banyivu. Roy Taina bweyeeyita naye ng'agambye nti fresh kid mwana muto myaka 7 adoojinga ebibuuzo ebimu. Ye musajja mukulu Eddie Kenzo. Buuza manager nawe tuweeyo akagambo ko bantu baweeyo akagambo ko at least bakajire kitegeera. Buuza manager nga tata wa fresh kid we baamubuuzanga nti lwaki baakukuba obucupa. Ye yasalawo n'agamba nti obucupa nti buwomba tolaba ne muganda wange bebe kulu baamukuba obucupa. Ok oyo abadde Roitaina. Naye ng'omulala yeeyita Ivan Magonu Mafabi. The brain you used to compose Biwobe and Volongoto remained in Colombia. As you bordered back, you can't say you are not a politician. Yagambye nti the brain obwongo bwakozesa okuyiya oluyimba Biwobe ne Volongoto bwasigala Colombia. Ebyo si byange bya Ivan Mafabi. Omulala ye Mux Manesireya. Ye yeeyita Manesireya agamba nti sente zikumalamu nnyo. You left your wife because you were looking for money. Now you are acting foolish and making contradicting statements because of money. Eddie Kenzo, let me ask you, how many videos do you have? Have they ever been paid for by the government? Sebo Terera. Wanake. Comments nyingi simanyi oba nazimalayo naye ng'omulala bamuyita Malek Talek. You said Bobby Wine have to first convince people. And what I'm asking you, why didn't you convince Rema to stay with you?
kale weswaza obusungu ate nomala nogamba mbu Uganda have good security yuda esikali yoti Marek tareke wayogedde mukiwulidde nammwe mubeereko bye mwogera awo mu comment section YouTube yabawa comment section mwogere. I'm noting down the names of those who abuse Eddie Kenzo. Then I will report them to Mr. President Museveni. Oyo bamuyita Patex, right man. Yagambye nti alimu kunotinga down ya manya agogo na balimu kwa abuse inga Eddie Kenzo mbu abalope ye wani wa President Yoweri Kaguta Museveni. Ati nze chembuza Patex. Yo Museveni atavumwa. Abantu bulijjo bamuweereza ebisongo bamuweereza ebisongo naye taza backfire. Okay, nze nsigadde nze Roger Maloboozi wano ku Uganda News Update. Stay weerabira commentinga n'okusubscribinga n'okulikinga ne ka share button kabaawo awo gwe sharinga. Kale bye.
nagamba nti Rema needs a medal. Rema yetaaga omudaali. It's not easy to live with a person who reasons cheaply for 5 years. Wali osaana kuba mukazi. My God, my God.